Embeera ya Eddy Kenzo bannange yeetaaga kusabira ddala ddala bambi n'okumugumya ate ye Bobi Wine bambi byonna mbirina maaso awo ngenda bambi kutuusako omulala naye afudde Diana Nabatanzi bonna balina maaso awo ngenda bamba kutuusaako ate yo sitoole y'amajembere mukwano yeewera yeewera okuttira ddala abantu naye nga byonna mbirina maaso awo ngenda bambi kutuusaako naye nga kansooka okwebaza gwena omulungi ya subscribinga ku Wonderboy UG ti darling wakola kyamaanyi nnyo ddala era nga naabeeta nakusubscribinga darling beera nga osubscribingako na ku notification bell ate tubeere nga bugiro ettekayo mukwano gwasooka odzifuna naye nga seerabidde batuteekamu ensimbi Hajat Kaloddo akugamba oba olina byogubako tebitambula bulungi aa jangu abeere nga akusomera edduwa ate ensonga zo zibeere nga zikutuka bulungi naye nga nkutwaliddewo tukimanyi bulungi Bobi Wine yali agenze e Boston ng'alinayo ekivvulu kyalina okukola era bwe batyo basala busazi bonna abanuupu ne basalawo bagende balambule bagende balambule ku Honorable Nambooze. Omanyi baali bamututte kumulongoosa, yali yamenyeka omukono era nga information evuddeyo nti anaatera okutereera ddala bulungi, wadde ng'embeera tenaba kutereera ddala, naye nga waliwo essuubi nti ajja kukola ki, ajja kutereera. Naye nga Bobi Wine tukwebaza olw'omutima ogw'omulungi eri eggwanga era nga tusaba gavumenti yaffe kankomaawo naye nga kyo kyekyo. Naye nga Nambooze tukusabira mukwano osuukire ddala tosobole okuba nga okomawo e Uganda. Ate nga tuzzeeko side eno bannange, tujjukira bulungi Eddy Kenzo yakava okufiirwa muganda we omukulu ate n'olwo muto we muganda we omuwala, jjukira naye yamufuna mu bukulu, omanyiko kaana kambaata yali ng'akuze yekka, naye bambi muganda we omuwala olunaku lw'eggulo bambi yafiiriddwa muwala we, yafiiriddwa omwana abadde anaatera okutuula P7. Bannange ebigambo bibadde bingi mubyogedde mu comment section mbw ate ono yakafa ate n'omulala, naye bambi essaawa eno obudde bwe balimu mukwano beetaagira ddala kugumiza ddala, naye nga tusaba bambi Omukama ayongere okubagumiza ddala ddala era nga n'omwoyo gw'omugenzi Omukama agusonyiwe ebyamusobako. Naye bambi Eddy Kenzo ne famire yo yonna yonna tunyoleddwa wamu nammwe, naye bambi guma, akaseera kazibu nnyo ak'okuba nti obadde wakafiirwako mukulu wammwe ate kati n'abaana nabo baabo. Bannange kaseera kazibu nnyo, naye tusaba Mukama Katonda bambi ayongere okugumiza ddala ddala. Tewali kijja Mukama nga si yakireese, naye nga mugume mugumire ddala. Naye nga nkugjeyo eyo ate yeddala Nabatanzi abizzeemu anti agenze n'agamba nze ndi mulungi ate neemanyi, n'abagamba kati mwe muyombere eyo, nze ndi mulungi era obulungi mpulira nga bunnuma. Bangi muvuddeyo nga muyomba ne mwogera kino ne mwogera kino, n'abagamba you should feel proud of yourself bw'oba oli mulungi, abantu balage nti kituufu oli mulungi. Bannange tunayogerako bibi byerere, omukyala omulaba kyova olaba nga Rasa ye bambi akyalumizibwa ddala ddala omutwe, omukazi ono yamusigalamu ne woolaba ng'obudde bunene takyasobola kumugja ku mumwa gwe. Diana Nabatanzi ye abagambye mujja kuyombera eyo, naye nga ekituufu kyo kiri nti ndi mulungi ate nga nkola ki, neemanyi. Naye nga nkumuvuddeko mu maaso awo ngenda ba nkulaga vidiyo ya mwana mulenzi yeewera agambye agenda kutta abalala ba NRM babiri. Bannange jjukira bamukubidde eri mu kuziika ewa Nadduli ne bamuyiwa amannyo, kaakati nno yeewera agambye mwenna mwenna agenda kulaba ng'abatta, agenda kwongera abalala babiri aweze abantu bana. Bannange sigenda kubanga mwogerera. Bwempona ensigo gye bakubya yakutta bana, genda kubalaga nti Nalufenya nze mbadde nyikula yakutta bana ku Museveni ne Muhoozi. I will kill more than four. That's me. You wait. Tobaako kyoyogera, tobaako kyoyogera, sirika, tonamba toyogera.